Oli kuyugana lifestyle. Amanya nze siga wa muri shit. Mwebale kulaba kusana okugoberera embozo nze tubira tubateereddeyo. Eh, waruwe kirango kyenzo okuyisa, waruwe oyo omukyala golaba mu kifaananyi. Mugwanga ya Saudi. Yes, abenganda ze Bagamba nti bakyalemeddwa ki ekyokkola. Bakyalemeddwa okusalawo ki ekiddako olw'ensonga muganda wa Saidi zeyo naye bacha processing ku byokuzu bichaganye bacha zeno processing neno matu bichaganye kasoke mutwele dobozi lyengo muli ya walajana nje bareko sebo kansubira oli bulungi kakati sebo tata nga tusaba tuyambako nga tulemereddwa mukwano saba kutuyamba amanya gange mpitibwa na kamya robina nga sinzira Dubai nina sister wange yanfaako ne yafa Saudi yafira Saudi naye munnange nfa gye yafaamu yatulema okutegeera omwana yafa kibwatukira kubanga nayogera naye kwa 2-8 enkira nebambikira nti afudde naye ekyo kyonna tetwakifaako natugamba kale bw'aba afudde nga mukama bwatyo waasazeewo bamuzze ewaka naye amazima ga Katonda tugenda mu myezi omwana agenda mu myezi 3 tebamuzzanga Uganda tugezezaako buli kimu kyonna ekisoboka biganye buli kimu kyonna kyonna ekisoboka biganye twebuuza omuntu waffe gyali mu firiji eyo gye mpulira gye babatereka asasulwa oba bamukwatirayo nga bamubanja kye twebuuza kye tutamanyi amazima ga Katonda omwana bukyanga afa paka nakati tewali kiraga nti oba kitambula beewubye ku woofiisi bakoze buli kimu kyonna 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 naye tulemeddwa okufuna ekituufu batubuzaabuza nti ate wiiki ejja nti ate mutuweemu enaku bwezi ti ate mutulindemu kwegamba tetumanyi kituufu ki sebo taata tusaba otuyambe tumanye ekituufu omwana yafa oba gyali nga baagaana buganya nga oba balina kye baakola kwanga twebuuza omwana amazima ga Katonda myezi 3 bukyangaafu omwana yafa mu gwa 8 guguno tuli mu gwa 11 kiki kye bamwagaza lwaki tebatuwa omuntu waffe tugezezaako okusirika biganye taata tusaba otuyambe tukwegayiridde sebo yoyo omugenzi awo waggulu nga bamaze otugamba nti awo yali afudde awo nga ali mu ddwaliro mbwa afudde kyokka tetulina kye twali tuwulidde tewali mawulire gonna ge twali tufunye bannange mutuyambe tumanye ekituufu lwaki tebagala tuwa muntu waffe munaye maama akaabye ako epurogulaamu yo n'omwana nagirabako ku YouTube ng'ogiweerezaako ndowooza mwana muwala omuwulidde bannange twegendereze obulamu bw'ensi kati bwafuuse butono nnyo osimatuka COVID n'osimatuka bomu ate laba mwattu n'ofuna obulwadde awo obw'ekimbatiro nebusobola okuba nga bukujja mulamu bw'ensi yoyo omukyala bambi muganda we agamba mutuyambe mututaase tutusobola okuyamba naffe kyekyo yenayinayina gwe kikwatako twetaaga omuntu oyo akomezebwewo mu ggwanga erya Uganda mukitegedde akomezebwewo nzisigawa munishit